Katoliki abasadokisi abamaraki abaprotestanti oba you are protesting who kale aba Anglican Church of Uganda abakulembirwa mukadde waffe wentunudde wano muzeyi Kazimba Mugalu abarokole abakulembirwa mukadde waffe presiding apostle Dokita Sserwadda ne wankubadde nga abavubuka baganti nedda tereduite kwa kubana bukulembeze bonna ku nsi tukola vurugu waffe mukama waffe Yesu abapentekote mwenna abarokole mungeriza mwe zonna abakkiririza mukuu abakkiririza mu busumba bwamwita obutuufu n'obufere emirembe gya Katonda gibeere gye muli obujulizi obwo obutwagaliza emirembe buli mu bitabo bibiri Kulaane ne Bayibuli mu Kulaane buli mukaaga ataano mu nnya waliwo omwami gwe nnengedde wanaze ne mukyala we alabika mulokole buli kigambo ekyogerwa kiwandiikibwa munsanyusiza nnyo nnyo lwaki ebigambo bino biwandiikibwa tibiwandiikibwa bwe mumala okuddayo eka ne weekubamu mu kifuba gwe ne mukyala we oba gwe wekka oba mukyalo oba mwami n'omala nti nkyali ku bigodo amayugo obulenge n'embirizi z'embizi naye abasajja bano abasiraamu bye basomesa bituufu soma ssebo mukaaga ataano mu Nyakulaane bwe babanga bakujjidde abo abakkiriza obubonero bwaffe ffe Kulaane bwesomesa bagambe nga nti emirembe gya Katonda gibeere ku mmwe wa idha jaaka alladhina yuminuuna biayatina fakul assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu kati kategorizi ziri zenamenye mwenna si balokole mwekka kubanga all of you you follow under the same caliber 2:5:5 Samuel ekisooka First Samuel ekisooka Bible egambe etya 25:5 waba nawe ogera ku balokole omukatuli kyazze wano nga mukambwe muzibu n'agamba ne mulyoka mugamba nti Maria si nyina ya Katonda obalazeewa mukadde wange sifa tugamba gwa magezi go gakulowoozesa nga Maria buyinza okukeera kumakya n'agenda mu leba wadi ng'asindika mukama ebisa bimuli bubi Maria kati Maria waabwe nti ndi mukusindika Katonda gwe magezi go kijja bye tubagamba kuno si kuvuma madini mazima gwe ddayo wakaweka ng'omaze okulya otegeera bulungi okusi weebuuze nti Mariyamu yali muntu ntyotyo nga mukyala ntyotyo nga mukyala wange ntyotyo akaseera ne katuuka n'abo olubuto ntyotyo kati ate akaseera olwaleero seeka ziri mmeka kasatu ennaku z'omwezi ziri tano ebulayo sabiiti 2 nnyo zijjudde Mariyamu abiike Katonda gwe magezi go bijja soma ssebo 25:5 ti awo Dawudi n'atuma abalenzi 10 otyo bwatyo bw'atandika otyo Dawudi n'agamba abalenzi yabagamba atya nti mwambuke Kalumeeri mwambuke Kalumeeri mugende eri Nabali mu munnamusizi nti ki era bwe mutyo bwe mbamugamba oyo atuula ng'alaba omukisa k'emirembe gibeere gy'oli abakulisitaayo mwenna nga sisosodde emirembe gya Mukama Katonda ow'omugulu gibeere gye muli neyanze abazeemu ng'amiina abataagadde kuddamu nti amiina mwetaaga kusomesa n'abazeemu amiina buli weekugamba nti emirembe gibeere gy'oli leka kugifuula dduwa kuddamu nti amiina kuba Katonda agifuula dde dduwa era bwe butawulyaza amaanyi nammwe muddemu nti naawe gibeere gy'okola ki nze ndi musomesa abakulisitaayo emirembe gya Katonda gibeere gye muli nammwe muddemu nti gibeere gye nkola ki mwebale nnyo mwebalire ddala awo tumazeewo twogera ku topika enkulu abantu babeere mu nzikiriza ki waiso ono mu lulimi oluganda enjogera waiso ogiwuliriza ng'abuulira ono waiso anampawengwa oba enjogera ye afaanaganako ng'ekireebereebe kubanga omusumba ono lwaki muyita ekireebereebe ekireebereebe abeera mayiti naye nga tanaziikibwa kubanga mayiti eno mubala muteweerayo ate ne mbali emagombe naye tekola ki kuba ye waba ayigirizagamba nti abakulisitaayo mwenna nze mbakiikirira
era bwe mara okubeera nga mbakiikirira kyenva mbakiikirira abakatuliki abasoloniside fena tukkiriza Yesu atya kati tubuuza eddiini entuufu enzikiriza entuufu abantu babeere mu nzikiriza ki kasooke muganda wange wa Bayibuli mujje mu ddembo omusomi wendisemu kitaba waliwo abasajja baali bakola ebikolwa ebirungi ate nga si bantu nga ffe baali batume 12:5 Bayibuli ndagaano mpya mu kitabo ki Bayibuli 12:5 bikolwa by'abatume Bayibuli ndagaano mpya 12:5 muveeyo upside yao saagala omuntu okuleka gwe manyi muddeeno tubulwa wano ebintu mu ngeri y'ekimpatiira n'akabulwa no jacket nnya sibagala nti mwe mugendo bitwala naye kulwa ebyokwerinda muddeeno ekyokubiri saagala kunyimirira mabega vaawo ddi vaayo eyo thank you very much mwebale bannange aha tugende maaso agamba nti naavaayo okugenda e Taluso Bayibuli egamba waliwo omwami yavaayo n'agenda e Taluso seka nankani abakristaayo baffesi balina buzibu si be batunze omuzikiti gwa Old Kampala okubanyigira okwenkana ababbi genda wali fona tuli seefu balokole musumba kyayagala nkitegeera temumukubiddeku ngalo mumwongere engalo ez'amaanyi statement gyakoze ennungi omusomi soma ekiwandiiko 25 egati naavaayo okugenda e Taluso naavaayo okugenda e Taluso okunoonya Sawulo okunoonya Sawulo laini esooka bwetyo bw'etandika teremuka kidogo bwe yamala okumulaba n'amuleeta mu Antiyokiya n'amuleeta ku mutala oguyitibwa Antiyokiya awo olwatuuka ndiyo ne bamala omwaka mulamba baamalawo tayimu ng'eweereza ddala ebbendobendo lya mwaka mulamba nga bakuŋŋaana n'ekkanisa ne bayigiriza ekibiina kinene baakuŋŋaanya abantu nga bangi n'okusinga bali mu tenti wali abayigirizwa ne basookerawo okuyitibwa abakristaayo ku mutala ki mu Antiyokiya muomuzindaalo tubuuza eddiini entuufu yeeriwa according to the teachings of the Bible abasajja abaaliwo by then baasookebwa kuyitibwa christians oba abakristaayo mu Antiyokiya ekigambo bukristaayo kiva mu kigambo christ which means christ like amakulu baali bakola ebyo kristo bye yakolanga ekibuuzo bwe tuba nga tunoonya eddiini entuufu abakatuliki niwa christians tegerekeka abaprotestanti niwa christians aba orthodoxi niwa christians namu abapentekota abazajjo mu kinaana nga maze okwavula you are all christians kati olaba nga baasooke bakuyitibwa abakristaayo mu Antiyokiya baali bakatuliki baali bamalaki baali basodokisi ekyo kitegerekeka tumanye tibufirudi eno yenzikiriza entuufu tudiringa n'eddiini emu entuufu eyagala okweyimba mu busiraamu kobaotu watweyongereyo ogenda kuleeta ekitabo kya Marko 16:16 kubebale nnyo kati eno vasi gyaleese ekibuuzo kye mbuuzizza kyakyawula ntamu tukoye waisha okwata nga kazindaalo era nze abakatuliki tuli kimu abasajja abakatuliki balina akida yaabwe enzikiriza yaabwe osanga omukatuliki very smart like this one n'atambula wali ku Christ the King n'atambula mpola ba importinga seruganda esannamu okuva e Germany baali bajja bulungi osanga linjuba lirinyirira liringa ekinya mu suuti oba professo ba dokita n'afukamirira esannamu ebyo kozi kiba kibumbu naye ngaakkiririza ddala nti afukamidde maaso ga Yesu mu kyemutakola ate omubeera mubakanisa mubavuma nti basinza bibumbe kati tuli kukyawula ntamu omukristaayo eyasooka yali wa ddiini ki soma aga nti akkiriza n'abatizibwa alirokoka naye atakkiriza oyo omusango guli musinga kkirira kati amaze tasoggola ekyobadde tetwagala sheeka kati omusumba atuyambye nti buli atali mulokole yenna oba oli muprotestanti ebbanga ly'omaze wano ono omwami abadde akulimba kati amaze okuleeta vasi nti gwakusinga dda oli wa church of Uganda gugenda kusinga ate gwe gusinza ogenda muliro oli musevenside gugenda kusinga ekitegeeza abakristaayo abaasooka baali balokole kyotegeeza bumwe tonjokesa zinkuwadde bwino aha leeta omuzindaalo guguno omusomi 3:5 Qur'an gyoyagala gy'obaolonda abakristaayo nga teyali ddiini weebula tugambye ekigambo omukristaayo kitegeeza christ like
okufana na Yesu oboku mugoberera bana abagoberera nga Yesu bali badini ki ngawona bwaira abazungu fa basira mbatu ita ba Muhammad nzi ngawona aba Musa toyiza kugamati ba Musa nzimuzi yoteba dini kati abagoberera Yesu okusinzira kubwino bali badini ki soma 7:5-7:5 ronda kojo ya gala zogera chechimu aga nti abagoberera Isa abagoberera nabi Isa Yesu Bebe amakili nizadara dini entufu Eachi Edini ya yobu siramu Mwamu zindamu Lainyechi Ababa gobele na Yesu Ne Yesu kenyini Bari barokoli Bili Asatu mnana Kwa Filipi Nikola ya watubi Kari sema Soma Seka Lainyechi Yesu Naraigilizave Bari barokoli Agamba bwati ti awe bawulire mtima gwabwe ne kubaluma nti tuli balokole ne bagamba Petro n'abatuma abalala nti abasajja ab'oluganda tunakola tutya Petro kye yava abaganti mwenenye tuli balokole mubatizibwe buli muntu mumwe okuyingira mu linnya lya Yesu okugibwako ebibi byammwe munaweebwa n'ekirabo kwemwoyoetetubagamba olwo omusajja avulunguta nanga kalirira ebibere lwakiina katono Botuga maji abayigirizwa la Yesu atabaze baga maji mbatizibwe ngatakifuro omulokole otuwade mako kwanza go mubasikiriza na mutima gwe naye tuwa na batizibwa kagati atabajanga siba batize bali badini ki why is it that you are trying to become a confused confuser in a confused confusion abantu bali mukuyiga katuyongereza omusomi katuyongereza tulule nosema mara kutegeka omwami ono 3:28 kungubaga Agana bwati ntiki kyatulire dala yo kasirike katuwe bituse tulawe kosirike kubanga mukama akimwambaza ole bible we kwambaza chikoligo bamusomese kati nena kuigiriza muigiriza abayigiriza ba Yesu tebalanga ko balokole wallahi billah lwaki tebalanga ko balokole Yesu yagenda okubera wo ngo omuntu asoko okutondebwa yali wadda nga Yesu tanabawo biri 2:13 Qur'an Bibili mkumi nasa tukuruani suma cha Seke yeji maitensho misenzikili zentufu Tetujikia ku Yesu Alese aye wanu Ngegama nebi Muhammad ya soko kumero wa musilamu Chitufu kubanga uli nabie na kumurembe kwa ya soko kwa tuletini Urufanyi mabaji ikiliza ni mwereo kama mkoberera Sama chua ndiko Bibili mkumi nasa cheve gamba Seko uli ya usilamu jehuva Eganti abantu bali ekibiina kimu Qur'an egamanti kana nasa ummatan wahida abantu bali ekibiina kimu ekikoberere dini emwe yamazima y'omusiraamu ene dini eyamazima dini ki y'omusiraamu aha nabi adam gye yaleeta nabu anamusanvu wesibwa ekibiunga omusajja onywere otyo wenkubuuza ekibuuzo kyanukule kati Qur'an egambye adamu eddiini gye yajja nayo kalimati eyo ya la ilaha illa allah era nga ajulira nti musiraamu Twagala laini mu Bible ng'egamba Adamu yali mulokole mwaka jindalo. Basasanike chokubiri 2:13. Yanguwa, wallahi billah. Abasasanika temuba nga mukigamba Adamu. Atawaiswa yaula bigambo bibiri. Awoleta tewaliwo kigambo bulokole. Waliwo kigambo kirala ate wesudde mumbi. Soma sebo. Abasasanika Bili kumi na satu wavo kuleta Bili kumi na satu sasaronika Haba sasaronika bili kumi na satu Echoka chokubi Mwade mwarangi Chokubi Second sasaronika Tuno nyanga adam yali mulokole lwaki Faba silamu abusilamu afegwe bagari Tetuji wala mpita kusite square Adamu nabi adamu yasoko kutondebwa Bible ne Qur'an gwe binyanyola tali achiwakanya Qur'an yegandi yasoma dini busilamu kati ono musajja ajja kutubulira Adamu gwajja yenjeza tunda Yesu yabera ko dio muloko lutandise do joano mukinana nga ndirwero musajja mkuru nokwavula maze chava gamba bwati agamba atya nti na Yesu tugwani defo kweba zanga katonde nakuzonna kulwamwe Aboluganda abagalwa mukama gwaffe Yesu Kristo. Twagalanga Adamu yali mulokole. Kubanga Katonda yabalondera obulokozi okuva ku lubereberi. Thank you very much. Omusomi. Wanyi. Mulaini gyosomye Katonda yalonda ki ku ntandikwa? Yalondera ddala okuva ku ntandikwa. Ngalonda ki? Obulokozi. Bulokozi oba bulokole? Yebimu. Nedda sebo. Ogaya n'okumeketa byanjawulo. Wadde byonna bitekinga press mu kamwa.
zembade meke tenga bwenga ya memberengi. Katatewa bana warete tokeka, njaga ya gae sijade meketa, muomu zindaru. Bwechila ngachechimu, muomu zindaru. Umusidamu na haba sidamu. Wai, wai yaka zindaru wali. Musumba waishwa. Bae kuli egami ya tikatona ya reta mwokozi. Mulibarokozi, oba mulibarokole. Emu, abidi muemu. Uwe wale ganti chi? Matayo. Kumea muzindaru. Bandange mga musumba waleta ansa. Reni getuwa ya mbaseso lonika. Egamba kuntandi kwa katonda ya waro ndero mwokozi. Na abu wawa, echivuzo mumu endiga. Wadelaba itaba boso waga nabusa. Nzenzikiriza anti mulibarokozi, mulibarokozi kumagezi. Wama waroko lengoli wanungu ganti neda chitufu paibule yugela mazima fetuli warokozi waniko mkono. Abarokozi aha, ngoli murokozi. Aha, omurokozi. Abarokozi, sigamba warokole. Ngamba ngoli murokozi, nga yuwe sevia. Aha, omurokozi. Bonaba siza ndabi ye denge rimu. So mechua niko ama. Agatina yari za romu ana wawurensi. Hey. Na wawurimu tumeri nyari ya Yesu. Ya kona chi. Kumanga wa yari yokora abantume. Uri ya jarese. Ukubati ya mbibimi yao. Kati, omusumba yeyo nga dokuswaza barokuli. Aruwa na mkulimba ti Yesu ya rokora abantu. Omusomi. Yesu ya mrokozi. Hey. Katubuze Bible. Eyo ndaga anuchidi osumie. Ndimu mpya. Kitabo chani. Tamatayo. Katusuma mulingiriza we rukemu nkaga munana. Rukemu. Nkaga munana. Kati Bible ya kuba gano wa musumba ya alimba. Alimba ndi Yesu ya limurokozi. Yesu wa wai ya limurokozi. Ani ya rokorada mga Yesu tali huo. Atendelezemu kama katonda wa Israeli. Bana ebi nebya Bible ya maziriba nongazi na nowe nkufu. Sombe chua andiko ba ulile. Atendelezemu. Hey. Mukama katonda wa Israeli. Atendelezemu mukama katonda wa Israeli. Kuganga achari davantu we. Tere muka. Era abanunu de. Otio. Era tuimusirize jembe eriobulokozi. Oye. Chichia chai musibwa nga chechilokora. Aganti atuimusirize jembe. Eriachi. Eriobulokozi. Kati onabada tulimbati Yesu alokora. Bible ya gambe jembe eriyaji okubalokora. Omuloko aliwa nongo kilisiganyo ne Bible. Tue muloko ziwa mwye Mr. Jembe waniko mkono. Yetu ngilu. Sekevi. Kati nacho sabaru njigyo usemba nga chai giriza. Kati kwata kwata kasindaro kazi wana. Ejifo choku leto runjigyo usemba yu. Ngenda kuwa nguwa mtu ayongero mwenye kubwa. Bano bawaiso chivaita. Being like someone adding salt to the wound. Ngenda kusajula buwa. Wadayaga masomeva semu. Omusemi. Wajisemo. Teka echu wandiko. Chitia. Yakobo nyamu samu. Yakobo. Nyamu samu. Okay. Kasavu kanya mabibli kurani. Ati usenda. Yakobo nyamu samu. Muzei nkwagadi. Na yenko malo ya abiyo na. Sijukizanga na kaka. Ngenda kuguli exercise book of 96 pages. So masavu. Yakobo. Bodufu ni yara roko na bomu zizi ngabu ngabu andike vigambo vya seka. Uwevo kuchina mkao. So mechua andiko. Uweza wata heka tabiko na kofikira na vila uozako. Zinovesa wa sumba na kuru tilavisoma. Yesu mama toyo kumi na mnana chimucha kumi. Na wagambe sigo ya mapele ya fenene ya sere. Na wagambe kechaji. So mama mechua andiko. Nyamu sabu egambe. Egambe iti. Nki kare. Mujemuru kukirenga katonda. Bible ya gamba mwenyakobo ni nyamu sambu. Kaya mujemuru kukirenga katonda. Seko rabia msaja wa mufuze. Kubanga wa mugambi ya techiji wa musilamu. Huwa is the silamu lila. Chile geza kujemuru kukira katonda. Kati Bible ya choge na mwenyakobo. Nye Bible ya natuwechitegira. Suma. Kale mujemuru kukirenga katonda. Mujemuru kukirenga katonda. Na yemuru anenga ne sitani. Siwa muka tono. Teri ya mubasu wala kurana ne sitani. Mwa mugaventi sitani genda. Ngaleto ni mujemuru kufu. Ebifuro mundu wa kuwanga ya jemuru kukira katonda. Echisoka wa sila mtuga wa manti. Ashwadu. Alla ilaha illa Allah. Tukirizante wali asinzi wa kunja kwa Allah. Era wanashadu. Netuka kasa. Anna Muhammad na abduhu wa rasul. Tinabi Muhammad muduwe, elambakawe. Echoba chigwa, Yakobo yengine atugamatu. Kumake vikorwa, vikorwa vikenderu wako vyebiliwa. Kuminemu musavu, kuminana balevi, malivizenga Yesu ya limusilamu. Mchitabe echa balevi. Egambetia. Kuminemu meka. Tumaze, tuge na mundagano kate, tugarefa ilo. So mechua andiku. Kuminemu musavu. Balevi. Agamba wati. Aha. Agantine mbizi. Bible ya tugambi, waluwa vikoro mtu vya akora, mimufura kiliza katonda. Kati Bible
kyovega nti n'embizi kubanga eyawulamu ekinuulo embizi eno eyawula ekinuulo era erina ekigere ekyaseemu n'ekigere kyayo kyaseemu naye ekibi teza bwenkulumu ekyo kimu eyo si nnongoofu gye muli musumba bagisobo bayibuli kikyegambye ekirayo kirongoofu agaye nti n'embizi kubanga eyawulamu ekyo soma kisome bayibuli kyegambye ekitali kirongoofu ki anti kyegambye era kyensoma eki embizi kirira ssebo agambye n'embizi kubanga eyawulamu ekinuulo otyo era erina ekigere ekyaseemu otyo naye teza bwenkulumu otyo eyo si nnongoofu gye muli otyo ku nyama yaazo temulyangako kiki katonda kyagaanye okulya ku nyama yaakyo agambye mbu n'embizi sebamu katono buli ali wano ng'olya ggomo waniko omukono aba musumba wanise kati gwe toliimu yamba bano abawanise ani yagaana okulya ggomo ani ataliimu mbuuza anti gwe towanise osoma bitabo mu byosomye ani yagaana okulya ggomo nzendya tetulya ggomo tulyambe anti ŋŋamba ani yagigaana awo embizi ennyama yaayo katonda n'okugirya ani yagibakkirizisa yeye بارك الله فيكم وجزاكم الله خيرا والسلام عليكم ورحمة الله مزيو كابيرا بويرير ولي انفزا هلالي نينجي جانغو قرين بزيري قرين ديگا قرين تي قرين نيانجا كاتي مزيو هلالي بسيرا مطلق كومبا تجو رونغا مزيو مكورونغا قوي نمودا مكولي بياغاني بواسيكا افقامو بفكا تبكومي او نيانجانا ماريزي وكوميو وطانيه oyogere n'omusanyize banamuwasitera mumalirako biseera kubanga nkimanyi ono obudde bwe wanaaba tasiramuse muliro ekyokubiri ku bitabo ebiri ku mmeeza amagezi gange gakimanyi bulungi ono talina kitabo ku mmeeza kati siina budde bwe emyoyo gyange nkowoola abantu nga nkozesa bwino bayibuli yabakristaayo kurani yabasiraamu gwe tolina kitabo era mu primary ne mu papers ezimu ku olevo twabeeranga ne wetulonderako nga bagamba selectingako an old man out kati ono omulabanga atajja mu bye tuliko tafitingamu so gwe oliawo bwoti kansaba